Mbaniriza ku YouTube channel ya Favor Peace Tattoo Beauty Center. Bwekiba kikalubiriza tekamu mwangu ddala Pity Creams o subscribing. Nagamba buli lunaku sharing gabako eri banno nabo bakawomere. Kati no nkwaniriza ku YouTube channel ya Favor. Wosomera ebintu ebyenjawulo. Oba oliawo wetugabira tips ez'enjawulo. Obeera otya n'olususulo naye ng'olwebasiza ku bintu bya nakyo. Before nga tonnaba kuluteekako products zonna soka ewaka wekubiriza okubanga okozesa nakyo. Abakyala nabakubiriza muntu obutabulamu avocado n'obutabuzaamu mubisi gwa njiki obutabulamu nnyaanya. Ebintu bingi nnyo bikola ku skin zaffe okulabika obulungi. Gwe obadde okimanyi nti Colgate asenya amannyo alina kyayamba ku nsusu zaffe. Kati ebibuuzo bingi biyiika ayamba atya? Kati no munnange bingi nnyo byobadde tomanyi. Gwe obadde okimanyi nti ennimu eyina amazzi ge tukamula ng'ate era malungi ku nsusu zaffe? Naye ate ebibuuzo bye bingi. Gwe obadde okimanyi nti ekikuta ky'ennimu singa okijjako bw'oti kiyina kye kijjanjaba ku nsusu zaffe? Naye kitya? Olwo olunaku ndi lujja nga lwembakeeredde. Buli kimu ndi kikuviira ku ntono. Gwe mukyala nzijidde bakyala bano abaagala okukola ku nsonga z'omu kisenge. Bakyala tulongoose ebisenge. Bakyala kino nkiddamu tulongoose ebisenge. Omusajja ayinza okuba n'ensonga 2 ku 5. Lwaki amuvinze on? Tamuvinze on because takwagala, wabula amuvinze on lwa nsonga za kuba nti ensonga z'omu kisenge. Ensonga z'omu kisenge. Tuyinayo ne chance nti oba oliawo omukyalo osobola okumuvinga on because ensonga z'omu kisenge ez'omwami mmye. Naye oba oliawo omwami wo kyamwetaaga nga gwe weetaaga mukolako. Kale mu nsonga ezo zennyini mbakubiriza twegendereze kubikwatagana n'ensonga z'omu kisenge bakyala. Bannange oyagala kubanga ofuka tap number. Bannange tugenda baleja ku products za fawo maaso katusooka tuvemu eno embeera ate nkulageko abaana bafuka tap. Abaana bafuka mukyala. Gwe nayagala okubanga ofuna products zaffe zino kopolo enamba y'essimu ku speed 0704352285. Genda ku Facebook page yaffe ate obeere nga olikinga o sharinga olabe products zaffe ez'enjawulo eri Peace Tattoo Beauty Center. True delivering products zaffe baganda baffe abali Canada, abali UK, abali Oman, abali Durban, abali South Africa, everywhere, abali waneno Rwanda, abali Mbalala, Fort Portal, abali Jinja, wonna to delivering products zaffe nosobola okubanga ozifuna. Bakyala ebintu by'okwefaako nkomyewo. Bakyala tuyiga okwefaako. Omukyala oŋŋamba otya nti gw'onyumirwa nnyo wabaddeko mu gganga y'abaana ab'obuwala bakunyumiza nti bannaye ekisaakaate wansi kinyuma. Kinyumiraani? Gwe wali obuzizaako omwami wo nti wansi wano wanyuma nga wasaakaakaatidde? Gwe wali otuddeko n'obuuza omwami wo kasuuki kenvaamu? Gw'okimanyi ate teboogera? Mukyala munnange funako products zonna ezannakyo z'osobola okunywa okulongoosa akasuko wansi. Munnange nno abasajja b'ennaku zino bakuba kigwe bakuwa bakuli. Kati naagudde bakuli kategedde. Obuzibu buli wansi eyo. Nasooka avaayo naga mama kyagaba. Nga tagenda kudda wansi. Mama kyagaba n'aba wansi. Mama kyagaba weetwitinge wansi. Mama kyagaba n'aba ku ddagala wansi. Mama kyagaba n'anywa eddagala erigenda ovumula wansi. Mama kyagaba nga tonnazikagwa kuziweza. Abakyala muli eyo mwepanga. Nze nziyina zikoma maya. Naye nga zikoma maya nnyonjo. Empapula zo zanjuluze oziyonje. Temumanyi kunaaba wansi abakyala. Abakyala temumanyi kunaaba wansi. Bano omukyala yenna mu nsi muno mwe tuli salako enjala empanvu baako n'olugalo olunaza wansi watukule. Sokoolayo. Bane sokoolayo watukule. Bakyala twetereze wansi. Naye ng'ebyo byonna tubimaliriza weetaaga eddagala ly'okunywa osobola okunaaza ekiswa ekyo wansi, osobola okuggyayo ekiswa ekyo wansi. Jangu omwo ba Pity Creams nga bamaliriza okuwa ekizigo eky'omulembe bakuweeko n'akadagala ak'okweyoza wansi ate nga kannakyo. Kati nno wali wampadde ka message nangamba Peace Tattoo mukyala tuyambe
lwaki pista tutuzaala egundi zaffe ne ziddayo zinnaalongo ate abalongo mubagayalirira mwana wattu tolowooza nti wasika wamala buli budde obw'eddembe genda ku mapista tukulim bakuweka oil co-keeping okubanga osika jjukira nti buli we tugenda myezi enfuli zaffe ziddayo jjukira nti buli we tuzaala enfuli zaffe zeetoolako simanyi ategeerekese bulungi kati nno mukyala atannaba kwetereeza bannange mwetereeze bakyala mwetereeze tulina obuzibu bungi nnyo nkyajja nnyo mbasomese bannange nze simanyi na kumanya bakyala tyaka simanyi abakyala bannange twetereeza ate lwennajjira abaami mwate mulimu gwe nodda ku mwana w'abanno n'osooka omusogonyolamu akasota ne kafuuka akasota baami mwetereeze mugigesegejjeseemu gisusse obutono baami gisusse obutono abakyala baffe bayomba abakyala baagala kunoba okitegedde bulungi omukyala akugamba nze pista toli ne bwaba nezigrofa ne bwaba simaya n'amayumba bwegatinze nga tanzina kumala nakumumatiza okunzinako tekunfumbisa ngandi gwazanyiramu gwazanyisizaamu akasota ke kati naawe twetereeze olwo nno mbakomerawo mu paati tukuluno nkomawo nga senga ndowooza mundaba abakyala tuyigeko n'okwesaanikira bannayo okuna masiku ekuwooma bakyala okukuna masiku ekuwooma gw'omwana abanene oyitamu empewo n'oyitamu empewo munno n'atundika okkuba ejjula ati ng'onnyogoga okwebejjula n'okukunama siku ekuwooma mwana wattu neesaanikidde bulungi naye ate munnaye Haji ndabika muwoomera birala maama nze bakyala tuyiga okwetereeza kisusse omukyala obeera otya nga mubutuufu munno ne bagambako nti munnange kankukubeko kiisi mu nkwawa waliwo omwami omu gwe nagamba n'ebitambula bitya mu butuufu ebintu by'okukiisinga yaŋŋamba pista twekyo tokiddangamu wano mu Uganda nkwawa kize tukiisingamu mulaba bwe mutuzaalidde ebizibu abaami bamanyi abakyala b'omu Uganda munnaye tuli bakyafu mbutufe tetulongoosa nkwawa salako enkwawa bane second time kankomewo nga neeyambudde eno mbalage enkwawa bweyina okutunula enkwawa gishevinge bannange muguleeko ku buwoowo bw'omu nju okunaaba ng'omaze just weyiseeko si buno buwoozi no zi perfume zemupushinga manyi zemufyuminga ne mufyuminga enju yonna ezo si ekitegeeza waliwo perfume nga kawoonako kannakyo abaana balina ebintu gwe tukyalireko nkulage just okakwata bukwasi n'okanaabanga amazzi bw'ati buli waakwata ayongera kuyima buli waakwata ayongera kuyima bakyala twetereeze yenza nti munnange senga w'omukizimbe basenga mbaleeta ne bakojja tubalina bayitirivu bajja kwongera okutusomesa nga bulijjo ku lwakadde tekanzikiriza kubeerawo kirizagana yongera ku subscribe nga twongerenga okunyumirwa emisomo gyaffe mingi nnyo tujja gikuleeteranga live nsigadde nze pista tu wabula mwongera okusubscribinga Pity Creams sharinga ne banno bawomerwe ku bino byewoomerwa. Bye bye.